muka ngenda kola ki ngenda kusasura ngenda kuwa mukwano mfunyemo obuzibu dakika nga tano kale ne yanze nyo mukwano Mpana wana anumbunyirira bagenda kuteerako bagenda kuteerako kakkana bebi bagenda kuteerako na sweetati kakkana nende emyaka jatu kadde jikola ne naga byankola byankola bingi kakkana byankola ali wasobola byemeka bamekaba bisobola sabi sende zigenda kujja nawe bula ekikulu tokakkana oyomba mbadde ndawo bansobola okuyomba kati nawe biki byobadde weekoza musendera okugenda ku selefi wenoo gano mbadde onzigyemu omutima nawe bebi abaye kusimaze bwenti ogenda noweewoganya ogana kyokka okimanyi nkwagala kokola byenjagala Fatiko baby, na tudamu kuyomba, kakana, sente zidi. Bada nange negeza ako kulaba oba nsobola okuyomba. Tujagenda lika mobile money tuzijeko. Oganda zisindika katukwebye yange. Kali baby tewali bizibu. Nyenda kukuwa. Nyenda kukuwa. Kubanga nkwagala bula. Gwe okola byenjagala. Ng'animba. Andeetera magumba oba njiggisa. Era nangoda we nkutunuulira. Nga noonya embwa w'ogifaananira nga sirabawo. Nze kanyama. Gwe kanyama. Nze kanyama. Big boss. Kiraba. Nga mama tanaba kujjani. Soke tuli wana. Nayendera. Nayo nayo oyagala okuleera. Yakuleera. Oh, you mama against sour maker. Mama against the sour and gay which tuned. Oh, carcass. You for me, child. Child, but I from the other. Yaka there to see Mulan Yumba. Not room was at all, but again was somebody needed. By the way, never Kawan needed. Mama, fire yo. Mama, fire yo. It was a nothing needed. Mama, fire. I'm going to move a little bit. Did you call? Tukomirasha njaga chiteza ka plaster. Tonabo golako. Toina nache muche wako ze kiraga. Nga blender avumanze ntindimbwa. Olimbwa. Munanso ni wanayi ya gamba ndi olimbwa. Tukomiracho. Baby na watere kam. Tukomiracho njaga chiteza ka plaster mkwano. Tukomiracho chinyirira lwacho chiteleza. Wapa nga chifana na wuna. Chireke baby. Bela. Chireke. Katerun tuziza manya tusandwa. Atofayo. Bese ne we kweka. Bano makagange mamta saa kunyomba. Ya asubula. Bano nyirira. Nguna akasete kali nye nyuni. Chiri echi wache cha kandete. Wanare. Nenga kankambali doa mbule. Nande singo njiiza yu weka tuntuma na fuwa na gana. Adjewe mnare tengo. Nginda kulonda mwini nunchi. Zizangi. Ne bambi olabika bulungi akakweke nabule mami yakugolerera mami abola afayo nnyo ata ono baby wabadde chinze wesala sabalo gwe ngoba wakubalaza bo mami yali aye wamazi nali very went in us nesere la nungu sabala bintu byakugwa sitera kudamu kugwa mukwa bigambo byomuchara Brenda gobera naye kati omwana gwa muzalamu manya Nina ikankubuza olimbwa? Ate nalimba de. Kati embwa yogera oyogera na mbwa. Si ogera na mbwa. Mbuzi za buvuza. Bw'oba tolimbwa kanyongero okulaga. Nti omuwala ono omulaba? Oyo omukyala gwe walaba. Tabangako. Singawe. Tabangako. Baby, tugenda mu kisenge naawe. Nga sinalaba ku sente. Sikaenda kujja tugenda. Soka malaba ka sente nina kachi. Nina chi naawe. Soko inde malo kwetolola mu. Tugenda mu kisenge. Sinagenda ka malaba ka sente. Sente ngenda kuwa. Soko ka soko kakani kuuni. Soko tulawo sente bezije. Sina mani. Sa baby wansobera nina mani nina kachi soko inde netolola. Bozo aka kudole boli bawo atamala. Bijangu tugenda mu kisenge. Za bozo ngokana kudewa bawo atamala. Ngenda kuwa sente. Kanyetole mungu sente nga bezija. Ah, kamaona la kusimu yange.
Ntukuli message. Baby jangu. Ah, malala wa sente mkwano. Baby oganze. Malala ku sente. Kubanga baba no balaba. Wanenu amubulirira. Amugamba ati mama gama mutabani wo atandika okukola. Bula. Eh. Aluono omwana. Agenze kawo. Mukadinga tusanyisa okukola. Eh. Era dinya. Era de mama. Mm. Mm. Si byo tenya. Olonji mama. Mm. Suete mama. Je tulinya. Muje baleke no. Kale nyabo. Mm. Namwe muje bale. Kale mama. Aluwa bula. Ola agenze kawo abweru. Eh. Mm. Mujevali. Kale mama. Mujevali kujia kutulava. Nange mbasanyo kito basa angayo. Sanyo se. Takuwa dena kachayi. Yade kakate. Angu kutuzi. Yazanyo mama. Bibi. Gama mutabani watani kukula. Anse muagala ampase. Tewachi alina ugundi muntu mukuru na mutobu no mukadde ya muyaye wuyo amugamba ntio balaba nali mmanyi tizanze wo muntu wo mukuru wuyo ah. Agenda kufu omuli omuli naye asama omwego kuyokutina onye icho chokulie kirala ayanza nyo mama nyo mtabani otaka mpa dene mwana naye si mwangu Ne, baba agenze kuyiyiza. Owaye bintu bya plan mama byannema. Hey. Mhm. Ay mama. Mhm. Bachitogamba kumutabani wo nakola. Naye mana bawulira mugamba na yakiriza. Mama mutabani wo mukole ekyejo. Mutabani wo mugamba akole mama. Mugamba ankole. Anyigiriza nanga saba kasente nange ndi mukazi. Ndi mukazi mukazi munebo omugamba takiriza agamba yaina sente omuwa sente omugamba ngenda kuwa sente nange ni mukazi bukazi sente nzijja kooli nzijja kumusajja mulala ne muwa omwamuloza kigenda koma enyumba ali muyangi asaba sente ezokulya ne nange ni mukazi bukazi mwana kakati katumulinde tubyogere nga naye wali wano alyoka kitegeere kubanze omugamba tawulira Mama ze mutabani wagenda kunema mutabani wagenda kunema nange kati nkomye sinaje ngenda okujja ko kuleko musajja oli amugamba nti munnange omanyi wulira omukazi oyo omukulu mutabani bomwagala bana mama nedda mutabani wo mukumu bulirire atacheka mama to bulira mutabani wo mubulirira naye omwana oli muzibu tapangisa nyumba enyumba ali muyange ya bwerere Muwe chokuli okuva January mpaka December. Nange ni mukazi bukazi. Mwana nange yanemeseza. Namugamba dda. Nyo mwana tawulira. Atambula nagenda ngaka kati bwakulese wano nagenda. Talina kyampadde mama olutuuse wano ngayogera bingi. Katambula agenda. Naye nange mama ndi mukazi bukazi. Kati kajje. Sente zisaba musajja. Nkoze buli kisoboka mama. Mwana muzibu oli. Na mazita mpadde keka baka soda afurumi agenda ayomba atuntu mukalinga muliro gwe bakakuma. Ayagala sente. Munaka yagambo. Banaye mama nange oli mukazi munaki. Nena obimanyi ebyabakazi tweyiya. Kati musajja atuka kiseera. Nanyimanga sente agenda kulyaki. Akyogera ko dda n'ekimugamba naye tawulira. Mama munaga nkoze ekisanze nkubuulira mama nkoze ekisa ku mutabani wo zagenda kutuuka ekiseera akole ki atenze mama siri mukazi mubi kyemmanyi okimanyi okitegeera era nkitegeera gwe mukazi wawe akwatagana amaka gonna mama ebintu byonna ebiri mu nyumba byange temwina kyemuteeka mwembi ne mutabani wo n'ekifo ky'okubuulirira mutabani wo mama nawe ozinze mikono Ne yabawe mukira. Hata kati nyize. Mutabani wansaba sente nange ndi mukazi bukazi. Kakati gwe boze takukayukidde ngate gwomwa. Avumye. Kati nze tanda wa mukabuntu. Ayagala kunsamba busambi. Ne mama mutabani wo tumukolere ki? Mukole ki? Fudde nyu. Wedda kwebyo. Mukuru
Patrick. Yes. Nchaa kulaga. Nkulaga wa nebidala. Obulira. Kati, bayo mbira dara. Mkuyo mbira musabi. Emituwa laga. Abili. Ekintu kyokola nawe si kirungi okulimba omusajja oli n'omusaba ssente n'ozireetera Brian kati mama nkole ki naye n'abeera ku nkondo ng'amanyi ne bw'atakole ajja kubeera ng'alina ki alina ssente naye omusajja oli senga n'akimanya mama mukuza bubi abaana ky'ogamba teri basajja beekolerera ate kaakati ye amanyi ogenda muleeterera omugamba ngenda kuwa ssente azi kusaba ku pista naye nga tufune pressure zikuba kati zize kumulaba afulumye agena anyamuka ayomba buyombi kati ze mama akoleje bwana akimanya oba bali ku kyalo ne bamanya nti mu nyumba mulimu omusajja kujja kuba kibi kati mama mpa magezi ki nga kulekera okuwa Brian sente ne mu nyumba nti mba mugenda kwa nalekero kuwa Brian tuina ebintu byaffe twetesa byotasobola kuwulira era byosobola kubuulira kitegeeza mama nva mu nyumba mama nawe wabongoba ku mutabani wo sikugoba eyange nga mugifuluma kuteesa buteesa ate kaakati tunaakola kikaakati lwaki ogamba kuva ku mutabani wo nti kaakati nawe ogantiolinga agamba nti no tomunjagaliza ate simukwagaliza kyenkugamba kumubuulirira kukola temugaba kubeera mu nyumba yange muleze engalo kale kyenkola si kirungi ekyokusaba omusajja ssente kati nze nkole ki waba tamalako mama nkole ki nawe ebizibu byange nabikunyumiriza obimanyi nawe oli mukazi kati nkole ki ekifo ky'okubuulira mutabani wo n'akola ate oli mumungo bako mugenda kudda nawe mama tomalako mirembe kwata n'amazzi go ogazzeeyo nywa amazzi galina buzibu naye olinga agaa ntino tonjagala nga mukamwana wo Brian andi kati mugenda tugenda kukwatagana netwatike mubuulirira oba tosala naye mubuulirira nja bbaguba mu nyumba yange owulira wano nkulaga nti akomawo bw'akomawo Brian yakomawo ng'ayomba yatuukira mu kuyomba maama simanyi nakumanya mutabani wo wakomyewo dda nakomyewo dda oyakugamba biki omugenyi n'otomuwawaddewaddako okunywa wadde kiki mama atambadde wadde olukumi ngene muletera amazzi nandigaguzizaaki tambadde wadde ekikumi za ninaki yali alina okukwata mama oyo si mugenyi oyo si mugenyi oyo mugenyi naye akusigamu nsigo kyoyo mama akunyumiza biki oyo biki byakunyumiza mazima ddala gwe biki byonyumiza mama mazima ddala ddala biki byonyumiza mama banayo tulekanire mubuulira mutabani wo biki byonyumiza mama biki byomunyumiza banayo ebbula yingira mu nyumba biki byonyumiza mama biki byomunyumiza mbozi kigwe gyoyina ne mama mama agamba ku mutabani wo mbadde nkunyumiza yingira nno mama nyingira ebicyoya biki byagamba mazima ddala biki byagamba mazima ddala mama biki byagamba mazima ddala ddala kuddaawo mama mapika yu mkatali. Sente zangu zifunye. Kati ngomfuma bote mzire kuwe sente zangu. Unyona ama zi. Sia. Sente zangu. Mama unche mwade. Katale suwa. Chichi. Katale suwa dama zi ngu mkata ama zi gafuga muwa. Kakali kina kine chikuru wanya. Chichi. Omkati kogo kanda bula. Chichi chale se. Mugenyi. Mugenyi atale suwa. Atale suwa deka sukari. Atale suwa deka chi. Kogo na umira ama zi. Mugenyi. Muganyi wawa oli mulalu ate mama ndi mulalu ire uyu mulaba yatukira mukuyomba kale muntu choyo gwovuganya na yo mukazi oyo naye ngo manye che muyombesa agamba rwachi Brenda atudde ne nyazalawe nze namuita nyazalawe kubaba nga bwinji ulira bwane mama mtabani mama muganyi wawa muganyi wawa mazima ddala otunatuna we mugenyi n'omuyira amazzi mama oyo si mugenyi mubuulirire oyo mugenyi mbu mugenyi mugenyi oli mugenyi waneeno wano oli mugenyi otumanyira wano oli mugenyi mbu ndi mugenyi ndi mugenyi ndi mugenyi ale mama nawe okoze obyomuwa amazzi
Taina cha tuwede, taleswa de kasukari, taleswa de mugati, azaa sundangala. Wagambi agenda kuwa sente. Jezi wazo za mpade. Mama mbade ngenda muwa sente, chuli ya no kujaza zeda. Na hiyo ya bomba mugamba kwa yeshu wana, katila wa mama wanjiri. Uba, ino nyazara wa mna simanyi. Uba ya bawe yungu simanyi. Uulida. Na mugamba, uulida. Mama, Mama, Mazi kwa ya gade, suwa chini kakulete la mazi. Kyo chichi. Kakulete la mazi, mufiji tu ina mwa mazi, kakulete la mazi. Yano kulete omete za mazi wanenu, kakulete ni mama. Kwa ya gade mazi. Mazi kwa ya gade mazi. Wange. Kwa ya gade mazi. Wange. Ata ndia tamara. Ndia tamara. Kwa ya gade mazi. Mazi cha kuganywa. Mazi cha kuganywa. Mama, lwa chumitabani wangu. Estebe zazi hade tandesiga. Kwa ya gazazi. Ngenenga mule tiri. Alize marofa u. Alioka gangari. Alioka njira. Katino furuma. Katifuruma ufutuvili. Mama na furuma tuvile. Mama na furuma tuvile. Furuma tuvile. Mama na furuma tuvile. Ndoza byonna abalungi abache kumide ku lifestyle mubirabye bwe bitu ebitambudde Brian Patrick kosa ano mukuru oyo Brenda obo mchalo oyo Brenda kawadde kayugu mukamanyu nono ebintu bikusobera Brenda alaga omusajja ndoza tamwagala Patrick tamwagala choka ate Patrick afayo jali yala ganti yagala mkulu no Brian ate Brian na yala ganti amutulugunya tamwagala naye amwagala ku kasente naye katali naye tali ukalo omuntu nakuyamba nakuyolera mama wo nasobola okubera ninyo kunegwe nobanga tomubala mu magezi ngomuyisa mu amaaso kale none ebintu byensi bikusobera naye mu byonna tugenda ba nga tumalirizayo program eno ku lunaku lugenda bera lwa Saturday lwa week eno Saturday lwa week ya week eno tu olekere okubanga tumaliriza ensonga zineno ezomchala Brenda Brian kosa nomukuru oyo Patrick kale mangu nyo kantumire ku bantu baneno nja kutumira ku muteguya
Bashir, mtegu ya Bashir, Ramla, Mariam, Mutesi, Sharifa, Nakanja Kobeti, Nandera, Teopista, ndoza Esther, Nakawuli, nawe kakusembie yo. Kale, tusisinkane omrondi, ogudako, nsigade, nze, segawa, mureshide.